Emmotoka ezibadde mu kabenje ye mmotoka registration number UBM 335C wamu ne UG 04334D wamu ne H4DF 2687. Abafunye ebisago ye number 1 ye Jeno Guti wamu ne munne Jeno Nakara wamu ne Brigadier Jeno Mwanje wamu ne State Minister ow'ensonga z'ebweru ategeerekese nga Minisita Mulimba John wamu ne Honorable Biira n'abalala. Bwe zituuse nga zigenda kuyingira e Kakooge mu kitundu ekitegeerekese nga Namunsala mu Kakooge Town Council. Emmotoka bbaasi ebadde evuga Nnimba ng'eva Gulu egenda Kampala evugibwa omuvuzi waayo ategeerekesa Nzima Twaha abadde agezaako okuyisa ekitwaka registration number UBM 346J kwe kuyingira mu konvoyi ate neekuba emmotoka ezo zonna ate n'abakulu baazo ababaddemu ate abamu ne bafuna ebisago. Abafunye ebisago babaddusiza mu ddwaliro e Bombo okufuna obujjanjabi